okwanjula n'embaga kukutuusibwako City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Apeta spiced curry powder kakolebwa Castle Scent of Spices ebusega kalina akawoowo ne Hill Water Natural Mineral Water gano ge mazzi gokka ageesigika agatasemba Hill Water Natural Mineral Water Naira simba lero bino binjogera byakumoyo toboyo mtima gwange munda ekukubira nze ne kuntujja omukwano lero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo Assurance, oh, assurance. I give my baby assurance. I give my baby lifetime assurance. Nkaniriza nyewukane ku Delta TV tukole. Ene program jebaita okwanjula nembaga. Ngebera buli Sunday saa zibeera 10 mpaka 1 ngera ajiwereza yenze kenyini nze Sharita mazima wanvu. Kuganti mukano wera tusibidwa tudam program eno buramane sawa zibeera 4 mpaka 6 wane ku Delta TV tukole nabatulabira ku YouTube ku Sharita Show mwebale nnyo mwebale ddala abatulabira ku Facebook live ku Delta TV Uganda mwebale nnyo nyongera okugamba nti okwambala Gomez ne wenti nenyuma nzija wa Maria ali ku Zai Plaza level 2 room 4 erinnya liri Maria's Bridal bwotuukawo ekifaananyi kyange nzaaliko ng'omanya nti tuuse wa Maria akwe Gomez ennungi ennyo n'emishanana ate obeera oyagala gowns ennungi ne changing dresses ne maids dresses genda ku City Bridals ali Kamukamu Plaza ku Enterede duka number GF34 enviri ne makeup nkolebwako Sharita's Hair Clinic ya saluni ekyasinze okukola ku bagole tusomesa n'abagala okuyiga enviri nga tutandikira ku mitwalo 10 totutya ku nasa kwetuli so kuba esimu yange ne twogerako naawe negamba nti akanzaalika Asante curry powder kwino beera ng'oteeka mu nvaazo ku omukyalo omufumbo emmere ewome omusajja lekerawo okubeera ng'alya mu woteeri adduke ng'emisinde ajja ali emmere y'ewaka kubanga ofumisa akanzaali aka Asante curry powder ate munnange bw'omaliriza bagamba nti amazzi bwe bulamu naye ng'onywa amazzi kikaaki olina kubeera ng'onywa amazzi ga Hill Water bwe ntuuka okwogera ku Hill Water mba nkifiringa because nga testinze matuufu ge mazzi gonywa omumiro gwo ne gukwebaza ne kugamba maama weebale kubeera ng'otuwa ku mazzi ate amazzi gana ga Hill Water gayonja n'omubiri galimu cleanser gawooma malungi gwe w'omukolo mukwano weekwate amazzi ga Hill Water purity nothing less tugenda kutandikira mu Mpigi Butambala gye tugenda kwera nga tulaba omukolo gwa Naalongo ne Ssaalongo kankutuuseeko nga bwe gwali mpolampola tugenda gwanguya oluvannyuma tukutuuseeko omukolo gwe tulina ogw'abannaffe ab'e Sweden omukyala Remi Kiseka ng'ayanjira omwami we Cameroon tabako Delta TV tukole Hill Water Nkwayiriza nnyo mukwana ku Delta TV tukole era nga tutandise n'okutimba era nga bakozesezza white ne yellow engeri omwami we gyali mu NRM gyali chairperson mu youth NRM bw'atyo yakozesezza kakala ka yellow okumulaga nti ali wamu naye high table yabaddeko ekimuli eky'omulembe amazzi ne soda n'ebyokulya nga byonna bipaakinge bwe batuuka abaana bawaka abagema bayitibwa era bazze bayambalidde ddala ebyambalo byabwe Wana mulenzi tata mpulira bibyo ayo live on air tata ndi kumpewo kwennyini obanga kumpewo kwoli era okanya okwetetenkanya ngo wa boda tata kamutuukeko jjajja omujjajja si weewaawo tata igenda kekakeeka ku university mubiringa omusonse k'ekigambo tata buli kimu kituukirira kubanga ajjako otukuvu etaliiko na kikuba nsiko tetenkanya mwana bako
bakoze ekyenjawulo bazze bakulembeddwa abazinyi era nga bano be bakoze nga abadde balaga nti abagenyi abatuuse banjawulo bazze mu bungi n'essanyu lingi bonna okuva endege anti era omwami akolera ne mu Ndejje University. Twesimye nnyo, twesimye nnyo, Tutyolwa Buganda yaffe, ekitiibwa kya Buganda kyava dda nnyo naffe tukikuumenga. Tusanze okubalaba bassebo. Weewaawo bamuula. Tusanze okubalaba bannyabo. Atumayinira eddoboozi onoolifuula nti Amooti yazze. Genda mu maaso mwana wange. Eradde bassebo. Eradde nnyo bamuula. Eradde bannyabo. Eradde bamuula. Mukulika amakubo. Tugayiseemu nga tujja twagalayo. Asaba aweebwa. Katonda wange. Ndoza akulembeddemu omulaba. Alinga swiki ali ku masannyalaze baginasudde. Abaana bato be basusse okujja okubuuza era nga kino kibeera kiraga nti amaka ge bazzeemu gayina empisa oluvannyuma n'abalala nabo ne bajja ne babuuza ku bako. Agambye atya? Tusanze okubalaba bassebo. Weewaawo baana ba dadi. Tusanze okubalaba bannyabo. Nabo bazze. Eradde bassebo. Eradde mwana wa dadi. Mukulukira amakubo mannyabo. Byonna obedda tubisuubira. Weewaawo taata. Kujjako ng'olina ky'ogamba. Asabo taata. Ono omuganda wange naze nayo ddoma. Aduma budumi. Biggwayo kiddoma zo. Suubi bwe kiggwa oŋŋamba bugambi nti kiwedde. Waalaikum salaam wa rahmatullahi ta'ala. Webale kumanya nti oli butambala. Sayinza obalaba bassebo. Weewaawo abaana ba dadi. Sayinza obalaba bannyabo. Eradde bassebo. Eradde nnyo muula. Oli otya muula? Katonda gyalizaamu. Gyali mulungi. Bannange tubuuze eddaasi. Omukazi muliro. Fukamirako woosi. Otagufukamira tegwaka. Fukamirako. Kati tako DJ. Omala okufukamirako bw'otya? Ono ng'asigalidde awo bambi. Bw'omala okufukamirako bw'otya? N'ojja n'ofuna kasherefi bw'oti. Mukole mukobe muti abaana abafa obulezi bwe muti. Kola bw'oti ofuna kasherefi. Nze nakulabiddewo oyo omwana wange olwazze. Kasherefi DJ kasherefi. Bano bazzukulu ba Katongole Mulema bannemye bulemi bano. Kyolaba kyendaba. warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Obedda azigula. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Obedda azigula salaam. Ni baffe tusanze okubalaba bakoddomi baffe. Leka bagule salaamu guntu. Sente bwe zijja. Tusanze okubalaba. Weewaawo muko. Eradde bakoddomi. Eradde nnyo mukoddomi waffe. Eradde bannyago. Sentenda. Wanji? Guno mulembe ki? Bote bakkirizibwa kwetegereza.
taata tulira muganda waffe muwayi aweze emyaka 18 bitabo bigamba constitution ya Uganda nti mwana wanze yenga emyaka 18 anaava awali mukadde we n'agenda n'afuna mwana munne ne bakola amaka gaabwe bafuuka omuntu omu abeeri bakuba engalo kwegamba bufunze waliwo taata mukulu munno wano akombezza ku mabega taata n'agamba olituukanga wano eno twogeranga bingi yagamba alina amannya 3 erimu yagamba nti tuyisalanko nti yennaaba senga naabanjula senga naabanjula atereeza ensonga zawano senga tereeza atereeza ensonga ez'abaana ab'obuwala abawezeza emyaka 18 bwekityo n'oluvannyuma lw'ababuuza bwe baggwayo ekinyusi ky'omukolo wekituukira nga senga ow'ensonga yajja bwatyo senga olwaze omulimu gwe teyagubisizaawo yaggyayo omugole omwami n'atwalibwa mu nnyumba okusobola okuzaalibwa kale basenga ffe tusanyusa okubalaba bannyabo eradde basebo eradde nnyo basenga sibemutano basebo tusibiwe bulungi senga tuli yaddeyaddeko omubi omweru eradde bannyabo sizootyanno senga bulungi bannyabo ali atya kakati bantegeezezza abo mugosinga okubamanya eriyali abantu abo mwanyinanze senga nannyonyo nga wakaga kukaaba kulire haku wala bukaanamu abantu abo bamanyi mbamanyi bannange obugala basenga bannange bonna we bali tebalutumiddwa mwana Your love is a hyper. You make my day shine bright. omugole omukyala yafulumye ng'ayambadde gomesi emyufu n'ekitambaala kya black era nga yafulumiziddwa omuyimbi ogw'ekirooto kye
Emikolo egiri mu ssente ginyuma. Emikolo egiri mu ssente. Okay, tukube mu ngalo ez'amaanyi. Muwulire. Akabeera obuga enjala. Oyo njala si za nte zino. Nebuuza oba zango. Akabeera ennyindo. Wangi? Omanyi omwana omuntu. Ku muntu bamufaananya nnyindo. Bamufaananya nnyindo. Mwaira ntumye n'aŋŋamba akamuli kano akeeru omuli musaayi. N'aŋŋamba akamyufu n'aŋŋamba kano akeeru okuvayo wajja mu bulamu bwe. Buli kimu kyeru kitukula bwe tukutukutuku. Omwami mwannyinaze Jojooli yamuwaayire antumye n'aŋŋamba kano okalaba ka apo buli eyali ayiseeko mu kwagala n'akamanyi kazza omukwano kano era n'akugamba okuva lwe wajja mu bulamu bwe wafuuka kano ka apo. Obulamu bwe bwafuna omukwano yali tafunanga kamwagalanga gwe. N'aŋŋamba omucungwa guno ogulaba kkala yaagwo nti omwakiranga omucungwa guno. Ekirala talikuta NRM na kale eno. Togikwatako. Webale nnyo. Kizi tukole. Muve mu siteeti hawusi y'abannammwe mubawe ekkubo. Muwayire lingi ebyo babiteereddewo mmwe. Kuggyeewo ekimuli ligenda kufukamira limuwaayire. Kulwendawo ekyusa ndowooza oggyayo ssente muwaayire olulimiro lusente sente naye ne wano ngenda kukulindirira. Agambye atya okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Apeta Spiced Curry Powder kakolebwa Castle Scent of Spices e Busega kalina akawoowo ne Hillwater Natural Mineral Water gano ge mazzi gokka ageesigika agatasemba. Hillwater Natural Mineral Water. Omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka